mbabuza ko abalunji mwe bali kwe kumira ku Project Media TV gwe atana makulabika nto subscribe ngenda maso chikole mangu tso ro kongera maulinga faga bidaga kagwa wo amulinga faga entertainment sakonda nga sports singasange ku projournmedia.com wali amaulire amalunji atera manyuve nyongo tsanye kulabika tinatera ogenda maso osukwenda galo ku kakasa tero kutekeza nti bana Uganda si basanyu forum kulu ono president wangu nga yewe likaguta Museveni avudeyo na zimba esomero nga agezako kulabika tinatera asawo oba ajuliza ekiragiro cheche ya wa Tanzania president wa Tanzania amanyikidwa nga John Pombe Magufuli yamuni amusubiza nti agenda mukolera esomero e Tanzania na yata omwameno yagenda maso natuva ku maso naye president we likaguta Museveni abadde tanera bila nti yamusubiza kulabika tinatera amuzimbira esomero n'olwensonga eyo agenze maso nazimba esomero gagate erya primary erigenda okulabika tinatera abaana balisomera mu bwangu ddala ddala te n'olwensonga eyo bannayuganda abasinga bavuddeyo ne bagamba nti president Yoweri Kaguta tayina magezi ayinza tyogenda maso n'okulabika tinatera agenda maso n'otandika amasomero mu mawanga amalala ngate amawanga gaffe wano mu Uganda oba eggwanga lyaffe mu nsonyi omukatono erya Uganda teririna somero teririna masomero gamala atenga n'abasomesa abagalimu tebamala bulungi n'ebisanyizo ebisinga tebiri mula bate wagenda maso n'okulabika tinatera alabirira Tanzania Uganda nagireka waneno bweba tewangeze maso abantu basinga ne baba kuchebogera abamu ne bategeza ntino omukulu ono alinga omwami alekawo amakage nalekera okulabirira abaana be nagenda tandika okulabika tinatera sente sako n'obuyambi abwaba malaya n'olwensonga eyo abantu basinga bavuddeyo ne bagaana ensonga eno abamu ne bategeza ne bagamba nti naye omukulu ono alabika kati atagenda maso n'okusecuaringa future yaffe nga we yali agambye kubanga gwato waye oyinza otyo okuleka abantu ewuwo nga bakaaba enjala ng'ebaluma ate gwe n'ogenda osobola okulabika tinatera obuyambi obuwa abantu abalala n'olwensonga eyo abantu abasinga bavuddeyo ne bakakasa kino ne bagamba nedda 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 omukulu president w'eggwanga akafudde kamanyiro nnyo kano kamanyiro ate kayiseewo we kalikomye n'olwensonga eyo bannayuganda si basanyufu oyinza otyogenda maso n'ozimba esomero e Tanzania nga bannayuganda bakaaba enkya n'eggulu tebalina kyakulya n'olwensonga eyo nja kuba nate nkwongera mawulire gaffe amala mangi nnyonnyo ngotasanye kulabika nti natera ogenda maso osubwe kamala osokonywa n'okutwendo twamazika nkomewe wungureko katono ogende ku projournmedia.com wali amawulire amalungi atera entertainment sakonde sports tosanye kulabika nti natera ogenda maso ogasubwe kansi je tovaawo tova ku projournmedia TV.